program Zula Amazima on Kuchana Affairs Zula Amazima Express. We are talking in the United and better more Kakan, the unbroken guy, the guy that you are on your mouth. Then I'm just going to tell you about Tavana. I will not go to Kukota and I barabar Kabisa. Our single punch in my guys and alliance. So what I'm going to do is my guys and I'm going to go to the scheme which one cozy. I love you so much. Mumu to food the chetuli. So, abantu nyabanga baba na infuagundi jude mu simani help our brother Freddy. You need to be afraid. You need to be call a clip number. Mbio gereko. Because abantu mu sichave siga abantu mu muliba na kwenye muliba na fusi nyu. But while you could so that I didn't want to be any. The man swims at sea, and there's a swim wakola. Mande Kera and Palana can be a YouTube, and Kaja Kampala, and Ulika YouTube, and Kaja Kampala, and Kampala, and Kampala, because of which into Chenakola, Katimu, and Munda Kere and Palana, Katisi Chavez, Gabunja, others. Even today, to in a case, you took in the Kogerako, it's been a while, Charo no Yajako, Mavegako. And then I'll be busy. Yeah, it was what was it? Mteso, it was in January. So I'm not young. What? It was failing. Go get an eye. Not that was what we were going to. Okay. So today, and I'm going to be in it's out of hand because we are Jira. Young number and Tino to be out of time. Name better than your busy. Naka Kati van be almost 1 year. Muchara and never can be no cut. It's out of hand. Abagala mochira munyumba abana batavuse maloku okukola chi okutuka nengamba okay let me pay attention to this lady na pitira mu ensonga ze nengamba okay because waliwo cases nyingi nye zijaze jenji ze mutalabanga ngate musobola na bila baba mu batabagala bintu bya by the omuntu okutaka bintu bya ku YouTube tusoka ko consulting achi baita consulting no muntu ne tukirizganya dino akiriza tubirabe abantu birage tubikwata ku camera so privacy y'abantu njiwanye chitiwa so walone stories ezimu zenda banga teziba tezikola nyo impact nengamboke yo to story tujireke tugenene bilala tujikole nanyini bya abira benegate nganda ba tebikola ne walwe bintu byenda bila dalu nengamboke kila bika abantu banji bas sharing at the same problem mwemanga jitaddeko fena tusobola okuyigira ko so no lwale wo we are here makaga mama definitely mazene yesja mpulire to sharing na already yali abinyimiza already manyi the problem but me and you tino sharinga okubera on the same page so mama jima aliko karista mama manyago nadi ante mbabiri ane techegezo limulongo limulongo se okay kati ate ono muito cha mtabani wangi wana mtabani wangi oina bana ame na bana masatu abana masatu abale bona bale nzi bona bawala kugundi bona wale okoleko mwalo okay sawa manyago nze Joseph se Well, Joseph. Mm-hmm. Okay. Na ye, guno mama gwe kusembayo. Simanyi banobore sebe bani obase bogwe kansala simanyi obani. Kyobla sagala manyi. Nenda kutegezeza mama. Ekiddako mutabani wo ngenda mutema. Mama, nga bebe nabe natatona agenda mu boss. Nga tona watandika kwekalakasa because okwekalakasa tekuyamba. Ati nkoleki? Nyenda mutima okufanga sizadde lwacho badenga tomuteme banga lyonanga sina lwacho badobingo bingamba kalwacho tomuteme mama namugambi yabera mpo ya uyo no mama
Nitike okumbera gentu seko sichewa kitigwa. Mm. Inswadde kimala kati namu abalese mwenna inswalide ddala. Kakati kambuzi. Bwo kitege. Muganda wangi. Buzibu ki? Obuzibu. Oyo mukuru wange sina kimwagaza. Mm. Sina kimwagaza. Obasala wombere bwenti. Mm. Kati inze no mulema batwaulira wa. Mm. Azadde abaana sina ya dakana. Mm. Anyono nyo bulangu wange bonna. Yali atuuse nga nnako wentuuse kati nzizeyo nduno nzula mu nsula mu nnyumba ya maama anzaala ng'olaba ku myaka gye nnina maama anzaala nina emyaka 29 okusula mu nnyumba ya maama wange kisaakitozimba ate nzimbire omusajja yanfunya afunya ninga kati mulema buli kyenkola tekifuna kyenkola kitukwata yansanyalaza sebo bobo owulira ng'oyagala tuyamba anti nze mbabuli Mama guno gwe gusembayo. Nimbe nsobi ali ku. Kati go saka nsobi yana kuchitino muganda ya kufunya afunya. Ate wali kirala ono mama atambudde bonna. Kubadde fenna. Na twale wajindi simanye woni gwe. Wali emiti yana diyantu ala ku musawo ono mama. Omusajja yatugambira wo nga wendi na gama ti muganda wange yakozeki. Ya kufunya afunya. Ya dusiza obuzi. Inzo kutuka nga sichi aina kati busajja. Nga manyi gagwamu sebo. Embera jindi nswadde kimala kati kyalo kyonna bagenda bakitegeeza ate bwagenda ndala soyo mukulu wange nga bwe sigenda kuzaala obwoki buli kati kamuza obuzibuva ku kye obuzibuva ku kye nzo obuzibubonna bwe mbanga nakola ensobi nagenda musajja ne bangamba genda omwetondere tukoze emirundi emekani mugambye nsonyiwa mugambye nsonyiwa kati ayagala nkole ki neebake ku ttaka ntandike kusula mu muntu gyalwenga mu lunetondo oba kiki kikiki tokikolangako gwe balese simanya gundi maama ku nsi kuno nze nali njagadde ku muka muganda wange nzekka teriyo bantu balala bakikoze bonna abafuulanga nze oyasobola okusonyiira mukazi we nza ayinza atya obutansonyiwa Nze gwe tuzaalibwa musayi gwe gumu. Gwe tokiraba nawe omusajja oyo nti kutegeera bulungi nnyo muganda wange. Because nzoolede story nizo kubanga ngimanyi. Naye nga bwe mwakkiriza ati n'ebintu tubiteeke ku mpewo. Simanyi mama yakugambye bano ebintu agenda piteeka ku mpewo. Anti nswadde ekimala kati nduzino ndi ku TV. Simanya gwa, simanyi gye ndi. Ensi yonna kati etegedde si kyalina maanyi gakisajja kikola. Kati ndi wano ndina wa maama sirina kye mbeera ndi sirina kye ndi. Kanzikiriza enswale. Kafire mukomera okufira mukomera ngenda kumutema gwe mukuru ebanga gyo mazeo lwaki sazino lolozo kumutema aha muwadde time mama yabadde atuwoja woja kamu ngana linda ko tugenda kubitereza mama ono kati nze ne mama kati ekitiba kyembadde muwa kitandise okunzi gwako mulindi de banga ngambi agenda bitereza biganyi Biji banyo nze sina njagala nyo kubera ku same page naba kulaba tebanna bategera mama buzibu ki Buzibu ki obuliwo? Obuzibu bw'abaana. Abaana banfukidde omutego. Kyovudde nkwise kunyonyola eby'abaana. Abaana bansuza sebase. Abaana bannumizza omutwe. Bankubiza pressure. Lwono eyayagala muka muganda we. Nze nsoose. Si gwe asoose. Ya kusemeza akupali mbwa makanika kati chiwa msatu kati kamuza chiche chidu wano usewa chiche chidu mamu wabi mwleme kama kugambi yanzi jawano nalimu nchari muto nengenda mumakagi nengenda yangamba mwapitia kutura makanika bo yantu wala yantu sawali waka ntusa wo atatuteka waka kukora milimu ja waka yantu wala kugwa makanika Na kuteka kwa nofuka house boy. Nendinga nemba nanga house boy uwe waka. Abakazi muno we batambulira tambulira. Nange ndi musajja. Gwe toli musajja sebo. Ndi musajja. Omukazi asobola kuke manoko lensobi. Naye wadde wonakola ensobi. Omuntu aba muganda wo mustima musayi. Nomanya nti mama yatuzala kitafu yatuzala. Gwe yinza otya okutuusa ku muganda ono omusanyalaza bwote. Amantu okumanya oyo takyali mulogo kati alabika na musezi. Oba musamize simanyi na kumanya. Naye nze mbabuulira ngenda mutema. Ngenda kumutema kyekisigalize. Gwe mama bino byonna byajjaitya kwegamba bw'amala okwagala kike kyaliwo. Because kati oli ayina obusungu bungi. Namuzala. Oli ayina obusungu bungi. Bukye kyaliwo. Ekyaliwo. Oli omukulu.
okutamaka gono yamutamaka yamutamaka gwotegero kyantu no oli omukuru yeyatu mu amaka ono chamkalubirida nangamba ko ne tutambula zogola bantambule no mwana ondo sinaje situse buli wa muntu useo na yato oli omukuru yegana tachikolanga na yenge olangamba yachikola aona ya kugamba omu abasawo bakugamba jotambude na abasawo bangamba nengo na yasoko kingamba ntina makantu nda ndino taina makantu gwese wamo kakazani no mtoto mtoila baka mukama wangu sebu simanye obagwani ne nali badde bantu bakande ne yanju mukuru umaru mukuru umaru ebizibu byendimu bimala sala kunyongera bizibu ono mama mulaba ya tuzala ne mukuru wangu oli nze muto kuoli ya to omwana ali wakati yao muganda omwana yagenda bweru mama yagambye basi naye yamulagiride gwe yagenda Dubai oli omwana omwali e Dubai yamulagiride gwe simanya kati ebyo bakulese ngono sobolotereze nensonga newe kigana nze genda ko mutema kati mbuza chichachiriwa abaza abantu bana bakunyunyuka chichachiriwa kati yao bwacho wayagala mukazi wa munno nchitani ya duke mukazi yake makema paka wenakola ki ewa mukazi wose yake meka nikupi miaka 8 tuli wakao okuva ku miaka 2 nagenda ku miaka 2 mumsaji ndizino miaka 2 muenda maze miaka mukaga nga ni mumbere eno yansanyalaza Sijakora azali baba miaka miaka mukaga bade tuweba kankona mukazi ena nimukoze sechi gomanche chitegezo kube omanche chitegeza kale nzo kube okufanga tsitsi obusajja wange tubukora at least mfasirimu hatengo bade miaka mukaga ngate mukora ateng kuraji abakazi bonna mbayita konge enge chime yita ku miyembe adi mbuza katingo sobodo kubira omukaga ngate bukola lwaki togumikiriza nebo ngate bukumikiriza nabo bakugamba ogumikirize gwo sobodo kumikiriza gwo inze chichigamba omusajja munno nze ndifa dinga ndifa sizade ku mwana ha gamba mtacho kola ogumikiriza oja kola gwo mugambe ogambe no gumikiriza de mwana ku musajja sobodo kumikiriza na kumbiri ko mtacho kola ala ni sawa si sobodo hawo bana sajja ze muli benzi sajja mwe muli benzi mama unaso muganda ngo naso nyuma manyo ino usungu bunji ngoye neze ngoye mama nza chembuza mugezeza koko kogera no mukuru mtano mukuru kati mugubiza ko yabiyegana nengati ningamba oje onyande chuba nakuyiste oje nyande munsonge yo nze nako ugende umusajja oyo sio baya no pasaga la kumanya nze nako ugende nze nechitiwa tenali mwacha gwao mama nakugamba bwabanga yasalawo okunsanyalaza ntuke kubera bwenti mwene mbera si nze chitibwa si kya kimuwa obo kibulira nze guno gwe gusemba yo ma guno gwe munondi ogusemba yo siri na budde bwa musajja oyo bwabanga yasalawo okunsanyalaza bwati ekiddako kumutema kubanga nkozezza kyonna ekisoboka omusajja bangambye genda omwetondedde mwetondedde ne bangamba genda okole kino kikoze tewali kye sikoze maama tewali gyatantambuzizza tewali mbeera gye tutatuseemu n'atuuka okuntuusaku eno embeera nange kati neeremereddwa okufa nga sizadde yadde agaana kanfire wali ogezezzaako onansonyiwa because tuli ne maama waliwo ebigambo byenina okubiikiriramu kati ne puroguramu abantu bajja bagiraba gwali ogezezzaako okugezesaako ng'ofunye omukazi sebo omuntu yenna aba ne feeling naye nze feeling zange zonna zaafa nafa obusimu bw'omubiri bwonna oba okiwulira nze sikyakola sikyalina kikola ntambudde nali ndowooza oba kunafuwa ndidde simanya bino mirondo ndidde simanya bino bye batugamba biki ebiddagala byonna tewali bye sikozesezza obulamu bugani wenatuukira okyatulira maama wange azaala ng'embeera ekoze ki ng'ebizibu byenziddemu nze wentuukira okuva yonna nentuuka nenzira maka ga maama azaala musajja wa mutaala kamuze kati omukazi omuganda amu yabakwata atya ate kati akyayagala okumanya
Mbuze ya makuwa hata apia, ya manye apia nchino chitufu waliwa ya gala mkazi. Chava wo, na tusanga mchisenge. Na ngembela ya liku mkazi. Ya mato ngembela ya liku mkazi. Mkazi ya ngemekereza, ontu tekura kwa makani. Katika nteke wakani inga usigalo. Mkati kwa gala nzebele, tulivo wabiji no mkazi. Hawa kazi kwe kwa manye. Kati ya mkazi achari wo. Omukazi yaduka na mugoba kuyamala na musonyiwa kati jejali nze wajita nsonyiwa ligwetuzaliwa munyina ne kita wasonyi do mukazi ooli gwejeje mmomboze ato mukazi na mwesonyiwa sicha mwagala kati njagazachi nebo na tola wano chali cha buzo kozi nyo gwagala mukamgundi mukaba okusonyiwa waba okusonyiwa kebe bible kebe kuruhani kirizo kusonyiwa omuntu omusonyiwa ne wakubadde wago kya kuyisiza ate singa ki abadde muntu muyise nga bwe gwoboze nga sina bwe nkuyita naye omuntu bwe nina bwe mpita muganda wange gwe nzirako mukulu wange nga ntuuka mwene embeera kati kamuze mama gwe watulise tukoleki nyambeko muntaseeko tukutaseeko gwe tolina wota wobogezezaako genda obaokulaba ngaongonjola ensonga zino ngozeza buli wamu ekintu kigaanyi uwa buli nsina we situse eruwebu nagenda buli wamu ati mubani okugeza mubani mubasawo abanavu mudono mwana gotogeza ko gena muba mateko obo kulabo abe chiko bani okulaba nti ya mani gwe yasoko kuleta bana oye ti ya mani eri mulema alese simanya gundi oli owe gombolola na yene bikolaje polisi wa yakajawa ne mirundi ebiti katika polisi bajja kola kati zina duka nembera mama nitugenda ku police nemugana ono msajja manga mama yalinye nalimazo kwate jambia ngangaenda kumutema mama nangamba mwana wangende katokena kumutema at least tugende ku police nenze ngangaenda kumutema ejambia nengoraji mama natwala ku police netuleto omusirikale netugende wo msajja uyu omusajja nayi neyegana nengo kakafutwa itu mukozeje tukulina kati mama nalete jambia tukoleje nemlete jambia tumutema mama nalete basirikale era basirikale bano balaba bwe bajja ne bibalema nekati ekisigalidde nze mama namugambi ngenda kufira mukomera lwa katabani wa gutabani toba zisakati kamuza ye yo oyo muganda wa mwaina bana alina abana alina bana bameka alina bana kumpi batano Inze gwone mbera gwolaba nze gwene mbera mwendi. Kati ya mbe bajja ko wano. Wano yo nine yake nyini tachi ajja wano. Tachi ajja wana abana. Sagala na mula bako kubanga ajja na mutuga. Sagala na mula bako. Lwachi te bajja wano mama. Anti lokuba ndi no wono. Kati bonne baba wano bacha ina oda bacha ya oda. Andaba ngeti sasilo. Tachi ayagala na bana be bajje wano. Bajje wano tayaka jadala. Eze ndaboli. Era mama guno gusemba yo. Kakati ya toa mkazi ya jari. Jari. Bumafika mwuri zika jari mkazi mungu. Ate nchamuagazachi. Nchamuagazachi. Antusi zane kwenye mbele uyo mkazi ugo chayina umuagazachi. Samu tuwala wabula jari mbele. Nechibago. Kambuze kwa wabagale mirundi yemeka. Ate mirundi saichaji wabu. Kwa sikari wacha kukema mirundi ugusuko umu. Omukazi tutsiba wabantu omukazi akukema mulundi ogusuko ogumu omukazi wemusiba waka oli akera na atambula na agenda yantwala kuyiga bya makanika kugala lwachi wamugamba no baba tugende miaka jemaze wano mingi tugende kolo kwa makanika kuwande te sesani mugamba mama nga bwamuoleleza mwana wange guma bijja kuchuka enyaga na wali munsobi ensobi jikiriza naye tosola kugusa kwene mbera bwe ndikatize nemere dua era sebo kati wabe mbele ngo walio geze kwa maluwa na gechizungu mbazo mtuwa hizo kufama kana inga vivude kubipresa visibichi elirode mikaboto nga makani gasaji ya mtesu kwa hivyo hivyo kwa hivyo hivyo hamasi hamakavu utawalala kaboto mga gafa hamawalala hamako kaka za tegafa hamakako tegafa nako okay kikina wali mwema kambu ukawa nuru Ajika. No yeye kombeki dikamani. Papa uzura mazima kakati kambuza mganda ngambo na sonyo andabye ngo kambuwa ndenye yeso kalaje nyaga dopleta okese ko ndeke mo kakane muko because obadde obaddo ndaba pressure igende linya. Kakati chichiche mwagala tukuya. Obaddo yaga obaddo tesa tukuya bibi. Ah nzisha ina kati chakola.
Ono mama ya balese. Ile ya manye chibaleseza. Mbanyambi. Nze si, na ugambi chidako kuraji. Kumutema. Echidako kumutema. Mama ya baleseza. Kati kwa uliyoke za kutama. Ile ya wakulia ni wako ni wako pima. Tumuliche matakozi. Nze kugambi na gende echirudu. Na choka mulago. Nibanti ngamba ngende echirudu. Nengende echirudu. Nibanda kila kwa kudwari lentebe. Nibanga wabako laku. O nengenda mubechi ganda, ono Dr. Sali, sima Dr. Sali. Na nkevela na ngambu, emisu wajazi bikida. Na mpeda gala. Sente tuwalizo na, nono mama na mwego laku. Zize ntelezo gulamu. Ngatamu tama njimbera jempitamu. Natuko munga ama ngate waliche sikoze. Ngane sente ziwede unganu gula. Wendu kilo kude waka. Na muduka kone kwa chani mwana mutonga amani, tege tege nawa kujia mwana. Mwana mutochi, wali mwana mutota vila na manye ge. Kumiaka jini ni miaka bili muenda, ama nsinchari mwana mtu. Bangula wangu mwana mbili kwe mutono mutono. Ati kuko mtu wakukozi vya watu nata kukora echo watu. Ila watu wayangu. No mutono ya kukozi vya na wana mutono. Ati mwenti mwenari. Nari mwono mama ababuli vya kwenye nafana nanga. Mwenti mwenari mfana na. Marogo. Katika nza kambuze, kakati walio singa nyekoye mkuru huo, no mbuzo wae baba, WhatsApp, ulachi chichicho mkula chini. Siti ya gala musitinka na. Ne walio musinga nyeko. Kwa musinga na, nasoka ne musinga na. Oh mama na ngamba, wachi uto gende tu mwetonda te, nengenda, yango babu kupi. Na ngamba nja kuzunga nyo ita itano gamba po. Obachi uyu kumruni na kubawo, netudayo, neche ya mani, netudayo, no watisimanya fayo. Netudayo ne police byaga nakati nguleti ekidda ko kolaji gobera goloji tomanya ntino mkama katonda bwate we yagera ngagerera ninze lwati te yagerera ye atugo wayagala mkazu yani nze jozaba katonda nze kwa goloza kuno mkama katonda akubonereza ngo kwa na yagala mkazu we chawandiki wanti ya ino kubera ne mkazu yeka chokamba ya musoka ko ya musoka ko Si ya musoka ko yeke a katubuze yeye go ya soko kwagala mwe yageno musinga na ngai ya gwaso soko kwagala olaba nawe toina ans yego ya soko kwagala nika kati omuntu waleta mukazi we gotobanye no walo ekindo kisingo obujozi musimu no kwagala mko muntu mu munjuye gotobanye no cha mujozi nyo mukuru wajanga okaba katonde ya kubonereza Mukama katonda ni te wali nenze muba pasita obochi uli te wali we situ sene muba pasita kati faso toka uteno ono mama ya ndo sina banyega kisagia kati ngolechi okuna kumile chiswalo chocho na chigumira mani gati sa jaguka nina muka dekenena okuta abere wa mama wani omuntu abere wa nyina ku myaka jenina nti aka kati gwe okubera wa nyoko lwacho chesibye ko nyo chotala nodi akugana okusabira okubera mwo gendo okole oli akugana ejera ku machano gama tulo kazi be wali akasisira ndeme kubera munju ya mama nkazi oba ne bangi size buli chengu ata kote chikola omusajja ya ndoga omusajja ya mfunya funya gotu wakale nani za ndo mwana lwati omanyize abantu abasinga bunja abagama ntuno gundi yanduka kundi yanduka bibamera mu birowozo lwaki chikuli nyo mu birowozo ntuno baba we yakuloga lwaki chikulemedde nyo mu birowozo kati gwa ya mato baga bibwa ya kati gola la cheche antuka ku banze kubulite aba jonadi tutambudde neba pastor benyine batugambi ono yo pastor yatubuza ono mwana yakola chimuganda gwe Atini nabaganda bange bameka. Kasista kange kabuka wala kali Dubai. Abo sista tani nako buzibutuni mya. Nezine ngoye ndoza yazingulira. Kubanga oja mfunya funya sicha ina de chiku. Nebwe ko rasi na chempu namu. Wosege akasente kwa sista kasindi se kwengula ko buno busali. Kati baba mutandi ko waliyo kola nofuna. Na nave uwe nengena nengulaje. Nenziruka ndani kokukola. Ngasiri bwa Nebi tujagenda bichuka mpola mpola paka wena da wakulati wa mama neyo mtu na 10 le chiswalo nenga musaji atwara kwa makanika na ndege waka ngatege waka katika nene nene ya twali kesakola na yembera muganda wangu sigama obalo obasima kati okay program zula mazima kuchana afya zula mazima express simanyi na chakula
Shigani simanyi because ebintu we bitu biba bya family, so sometimes obeying za family okola chi wate walwe bibuzo bye manyagala kubuzo no msaja mama wali ate mbampulira ndoza ne mama na yeso nyizimu kwato okogera ebintu ebimu eri mutabani we so kati simanyi na kumanya gete banani ono omukazi ye wasala dale connection de tocha kwata kanne musangibwa musangewa omukazi yeke nyini tayaganda dokunda bako kata nene yande tidabino ataka wachi ngate ya kuyaka omukazi yande tidabino ataka yalikanitewo simani ndoza ye atalabanga sina plan kati wana malo kusanya labo eti atalabani na plan sina plan kati kina chizi kwa chikuliko omukazi achimanyi no chakutuka ko atesi waliwo chalo chonate chitamanyi kusamu mama chiti kwa singa secho yonze nani seka na limo temani singa kati na puralishi uwa ni mkome kati nge wende ali mkome leida kati nze nani mkome la watu wa urachi sema ali mkome la kusinga umutu saluto jivanga kwa boi saluto jivanga kwa ya ula kumtezo kola wano ya kuwe nduru saluto jivanga sima ya kuma ya saluto ya kuma ya kalo kuna mazio razo Bwechi gana rero anti gogo balese nkana mugambi mama nanga katika msa sister amwe ya insurance na yastegera ko kutuko ko ku connecting ya because mwala ali Dubai ali Dubai yagenda kula kati mbati na mwala yangamba mama kunonya waina insurance mugana nga simtegera nawo bimuitira mu sisi agawaje tutamugambi none yenyini nze njogera na kusimu ya mama ateze nene simu sisi na kwa bulaji buli kusira na kuona utande ku muganda u ne simu nayo katoteke ku muganda mbuya kule message ofune simu sina kurani yasa nyana zanze na gwene mbobera mwene mbera mwindi ne kula na kashimu akama pesa mitwale bili kitundu kabaza waliko mune never ni ma no mama ne bubuze at least never ni ma this medical kabuze waliyo bade ko muneno kusinga kwa singa mama kadene bifana ni yandi balazi naliko omusajja ategerekeka nzisi mwenti bwenda oyino mwenge kwa onyo kwa warajo ateni singa ya denja gaje ko zesa kati ndatote moyo lugambo badi chenja galo kubuza muganda wange kasubira kati hoteli de ka break kati funya muko hoteli de not so sikuma mpoje njaga kubuza kati chenja galo kubuza sagala odemo kufuma mama onga bo bado tanso muvuma rayo so galachi break inze mu kubimenya mu ibyo muna so juma because chibande chigenza stress sagala nyo to console ulimi orubi omwana omulenzi watani ko console ulimi ku mama I had to mtesa kule mulezi byavumye bili kasubiro jya bijye okay ne yanziza sagala odemo kuvuma mama because omwe chitiba wadde bintu bitabigeza bulungi njagala mama omwe chitiba anga bwa bwoche si cha na kati chitiba oba mama na yake nyingi alinga ya na ya ne ko banira nali mu gambye nkole step edako obo musajja gani kati kwa step edako toyogera joga matino mama yali aga nyeriwa
buli wakwate jambia ngende mubate mene. Mama anga akodachi. Ngangana. Nizi mbate nkula step dako. Gwimba simutemye, njaku mkwata mbeko che mkule. Chizibu, ngana hebo yampu nyapu. Kati alimachaje yu kwa. Bana basawa bakugamba ntino simanyi muganda wo simanyi bichibi. Mje mutamude nema meluachi tabaku, luachi tabaku uvumule. Atema ngamba ntichini nokula. Kwe kugende wa mutamu, muganda wange, mwetondedi. Mwetonde ndo msaji aganyo kunso jiwa. Bangamba solusyo nyeriye muku genda kumwetonde. Nchikoze, sebo nchikoze. Emirundi ekitali ebiri esatu. Ayagala netuge. Ayagala netuge. Mwendo ayagala tukuya metuja kati. Nanti mwemu manye mwemu gabobu ya. Mwemu mwemu gabobu ya. Mwemu nyami. Mwemu na asoro kunyama. Mwete msubula. Echidako umutema. Mwe, in fact, temuyamba nanze, banga mumuyambe, banga agenda kufa. Mumuyambe, kubanga chidako agenda kufa. Tewali chidako chida. Kati nze mkwado luku soku muta. Muta. Genda. Genda, jemuye. Ojakuri ya bilangu kuledio ne kutivi. Genda. Nehema nye, luachi mwekala kaza. Bana basaje weba tivande mu kukweka. Lwaje otulaba nolio kaeka kalakasa. Lwaje kulaba lwaje olaba kamera nolio kaeka kalakasa. Lwaje ujete weka kalakasa. Ati ze chaswala ti. Nchasa. Ngende mu. Ndio ndio mwa kacho chaswala lwaje tongenda no mutema. Ai ngenda mwandu wa mutema temada. Ngenda mutema. Ngenda mutema. Ngenda. Nkugani? Bwichiba chivalemi. Eh? Sinze nabayisi. Mama bwabanga yabayisi. Ngenda tukule kwa muteme. Ngendeke. Program zula bazinga mama. Mposinga muyamba mama. Mama. Oya ka tukulekere songa zo. Nsabola mutema. Nsabola kulekere songa zo muteme. Nze sicha ina pulani. Mbuziza. Ah ah. Tukulekere songa zo muteme. Sebo. Nze sicha ina pulani. Nsabola chikola. Mbuziza. Tukulekere songa zo muteme. Muzinda kere kwa moche mwaga. Program zula bazinga kuchana ono sicha. Sibola mutema. Ono sicha na genda na yo. Namo rama mbuzi kumala bisera nze sicha. Ono sicha na na ye ewa muganda we. Full stop. Katibuwa mwenyini nini, finding a solution kumsonga zo. Bwachina machi sobose, mamu, ogena tulageri muganda wo, tugenda tumubuze what happens. Just for the sake of mwemulave muganda wo. Nga. Gwa wawo ya gana. Sebo, sebo. Gwa ne mama mjabana. Ewe vyokuro ya mama. Banga ya bata zampo ya wo ya wa. Mama ya zampo ya wo ya wa. Ya singo soyo mama. Zamila mute madda. Oyamba mama, mpozi na sister. Gubanga ya mua mama. Iya kuwa ma. Babu wetu nulira wote gwe. Sinja, ina pula. Wee iti ye sobalo kutema mtu. Atebo iti ye temo mtu. Oyuno mtu ga sobalo mtu. Gamusasi la musasizi. Katimpo. Mama ze necha wacha wada. Necha wacha wada. Ate sokola. Una si genda gena na yuwa mgana. Gendo nunye jambia. Gendo gule jambia mtemi. Atebo gula mga besi wa mzatevi. Bwashina wachi sobose. Ngenda gende wa mganda we. Jesse mumulabe kogulabi. This program has ended here. Ono si cha amwe taga. Bwe nkugamba ati nokakkana abantu bwe batinjagala bajja mu programu yange. Bwe nkugamba ati kakkana kale mwa magezi. Bwe nkugamba sigo wampise. Bwe masinze nakuise. Sebo wano uli wapi? Kakati uliriza. Bwe baga andi wamwe. Ensonga ze ujaze malira. Mukuru. Nkugambye mama kwa nyabu. Sebo nyabu. Ogenda kwa tamutabani wo. Omugulire jambia. Nge wagala bulunja. Tagula, tagula. Tagula. Sisana akunde kanira. Sisana akunde kana sigo wampise. Tagula mkula. Sigo wampise. Gwema sinzi na kuise. Mutaswa kola. Ono sina chengenda muyamba. Program yo ekomye wano sagala. Ese program yo sagala banja. Olete kate. Mbozo obate yagala kunswaza buswaza. Sagala kudda mkujaje. Obate yagala kunswaza buswaza. Ono muleke agenda temo. Reda ina solution. Mama. Sagala kudda mkumpita ku program. Ili mbaba ya biyo mbola. Mbola eka anila. Mkugama mba unacho deka nage sigo wampise. Mkwanya kulese wa. Zena kuise. Zena kuise. Mute sokola. Tunayu kanywa ninja. Katumuleke. Sina jakaje nywa. Bwawa jakaje nywa. Sina jakaje nywa. Kuburi de. Ati mwemu nchunguwaza. Nyi ndibu mbela. Mbele kuwa. Gwonda kati. Ate gwo chisekera mwemu. Wede sikura ngo visekera mwemu. Gworopa sikubo chirimu. Ugo visekera mwemu. Umara ata. Utura. Gwa mbise. Ele mbese nze na kuse. Owe mbese nze. Owe mbese mama mwonga. Siri soroza ni musiru. Ati mama. Ya mbema. Biamu ni mate wangeza Mbembaga abago step uteni wate dako Nganziza Nganzizo yu mama Chisi katea katea
So program zula mazima na kuchana yafe tu chali kuna kuchana yafe zula mazima expressa abali botu balese baso kewe sorting because abantu wabade baku kufudo muze bamba natene bampita atene bata andiko kumbu za vichi so kanso kewe sorting sinza ave guya baba neguya if they feel like akakanye sobolo kujajendi aja kujajendi ni mama we but for now at least I don't need that those people. In any program, so because about when you might be able to manage it, no. So I had to ask. Never undergirded. To chuba de chango kujio kugera nae wabasaja wabada nganyo kugera nae. Ne definitely. At least njaga doku dechi muvam. Omuto bwanaba yaga doku atejambia kutema atemanga bwagambia. It's up to them. Naezo kujia kunga bachusiza mumpisa. Please, atani chidamu chino mnudi ogoku. Mwabata wajia jeni mchuse kumpisa.
bojeje ni notandiko okulekana ne mulekana abantu batawulirana kibagala kumanya mu program. This program is full of shouting and I'm here to eliminate it. Sagala kudamu kumulekanira gobo uliranga to osobola kwema reso nga zoze malire to judge ndi. Don't come to me. So kambu mganange jebaliko kalise nawe jebaliko ngawe nakwe yanyulide era abantu balime kuloza nno ndo wampisa ngira kudamu kwe yanyulide ogwo kubira bantu tamu kwa kande nyanga manya gange bampita Edward Edward ndo wano ku nsonga za muto nga bwe kunyonyodde oyina bindi byonyonyodde naye era omuntu yandyagadde okubimanya kicho manya ku nsonga za muto. Muto wangu uyo namuleta wana emyaka 8 era nga bwe nkunnyonnyodde muto wange nava ku mulimu ogwa muleesa namuleta wano abeere wano nga mujje wa mange agire nga abeere wano mukwasaganye na muto wange abeeko byakola nga mujja mu nkwawa za mama wange muto wange bwe yatuuka wano nanjagalira omukazi nemukwatira ku mukazi wange nimpulira ngo omutima gwange nga sisobola kukigumiikiriza ate bw'amala okuva wano n'agenda yegatta ne maama emmanga n'atandika okwogera agamba buli omu nga wajja okuntemera omukazi ayogera bino ayogera biri kale muto wange antambuzza ekyalo kino kyonna kati njagala soka kubuuza nga sinawagena muto yamala wano bbanga ki yamala wano emyaka 8 wali omulese kusoma ki kukola ki nali mulezi ng'agenda kubwa makanika ng'agenda kanika kakati gwe lwaki wamala ebbanga eriryo nali nange omumaziza wano mufo ky'okumutwala tolowooza nno gwe wava okukola ensobi okumusembeza ne mukazi wa saalina nsobi kubanga namutwala gy'akanika gye yava nga nadde ewaka nga ŋŋenze ku mirimu gyange ate nga yatugambye nno wamufuula okubeera houseboy ewaka nga ate houseboy ki kakati mukazi wange yandikimya amazzi nga muto wange akeera n'agenda n'akola nadda n'alya emmere yange wa olina ky'omanyi ku kintu kikwatagana ku maka oti wayonoona amaka ga mutabani ga muganda wo ku maka ga muganda wange ebyo byagenda nyingiza ekyalo kyonna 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 ti nze namuttira amaka ndi muno gwe tolina ky'okimanyiko ye yagenda okweyambulira mukazi wange okwambula empale eno nga yeyambulira mukazi wange mu bakazi bonna bonna abaali ku kyalo kuno ne ku mitala ku gyono gyonna gwe wagenda okulaba ng'owange gw'alina yagenda okulaba ng'owange gw'alina okwambula okusumululira zipu naye gwe kasooka embuze y'ono omukazi mwenyininyini oba wakyusamu omukazi wa nye bwe gyebaleko kale se nawe gyebaleko se ensonga zetwogerako ozimanyiko ki ensonga zetwogerako ssebo saagala kuzindeetera kubanga nabikoowa nabikoowa kyaliwo nekivaawo gwokimala kyaliwo nekivaawo nakimala saagala kumanya era saagala kuba kati ne mirembe ne bba wange tolowooza nti no wakimala no naye nga mu kimala kyo waleka famire ng'ojawuli bwekyowooza nno wakimala saajawula kuba kati ndi ne bba wange saajawula nine ba wange tuli mirembe gwe tewakirowooza ko tino gwebakane mukamugunde mulamu okiba kibi banange sitaani yankema kutambulirwa mukemebwa ate nomuvubuka neyagamba gwe wamukema katukuba mwembyani sitaani banange sitaani yankema nsaba kunsonyiwa kyo kyaggwawo kyaggwawo era kati mutuleke tuline mirembe ne ba wange ekyamulamu oyo ensobi gye wamukozesa ogimanyi okkiriza nno nawe wamukozesa ensobi nzikiriza nti namukozesa ensobi naye kyaggwa kyaggwa okkiriza nti wamukozesa ensobi nzikiriza nti namukozesa ensobi naye kyaggwawo kati nne bba wange tuli mirembe mulamu wange yamanyi obuzibu omulamu we yamanyi obuzibu bwali musaazi no wali obuwuliddeko obuzibu bwalimu nti no ebyamaka atakyasobola kukola mu maka ge ng'omusajja bwe yandibadde mpulira babyogera gwe omuntu gw'okozesa ensobi toddangakawo kumukubuuza nti no buzibu ki obuliwo or at least gw'ogaseeko bagattaggwa ng'abooluganda obagatte banange mulamu wange ye mwenyininyini yajjanga nga nkema yajjanga nga nkema toli mukazi mukulu yakukema ate yankemamuto banange mubiveeko ebyo ebyayita okay kati byayita siganye kati byayita
mulamu ogoloza mutasotya because gogo mwali muchikolwa mulamu wange yeye nyine nyine yebere mu yetase yetase yejanja bise agenda kubasa watambule watambule obamuwonye wenyine nyine okiriza no bawa inache yakola taina che yakola bawa ange amveko Bogaka sati ni baba utaina. Baba wangi anti mbera na ye. Taina che yakola. Mwaka kati gwewe guya nyo musaji ono. Taya gala kulaga na inache yakola. Because otia. Kambu za sewa. Bobo malo kuwa ata muganda wangi mkazi wote che cha uri. Sewa malo kuwa ata muganda wangi ni mkazi wangi. Ni mkono makamu na atambula gindi. Elane mkoba gindi. Agende watyo. O inache wakola. Agende watyo. O inache wali oko zeko. Gwaliba kwa gali de kumukazi. Obusungu wenalina mugudo obo. Obusungu wenalina mugudo. Sagala na kuyogera kubanga muto wange yanjoga. Yanjoga. Mutufu yanjoga. Nange kali omukazi. Yanjoga. Kakati gwe ngosobola okusonya omukazi nomukomawo ne mubeera naye mu bufumbo. Natasobola okusonya muto. Gwoleba kijja. Yolo omukazi ona soko okuvamu ebigamba muto wange nti mpakino oba oli yamugamba nye nga teyajjukira nnaku gye namujja gwe gwombi okakasa otya nti nomuto ye yakwana lwago tokakitokatulwakito kikakasa mukazi wayinza okuba nga yeyakwana muto nye nga teyajjukira nnaku gye namujja nye nga teyaŋŋamba nti baawo ewaka waliwo obuzibu ye naakola ekyo muto wange gwe mukazi wamata yakugamba Muto wangu mbuza mukazi wewe lwachita yakugamba bwanga mtoe ya musikiriza mukazi wewe lwachita yake yakugamba nedda bawangi walwoche waka walwoche zibugolese mwachito seza kwenkaya muto wewe wasonyi wono ne mutona muto wange musayi ye yali bandi aya tuliranze ndibaba nemere ndo wakalwa nsonga kwiti meza lamage ne yuto wange langa yakolecho yakoleje ndavugo kuli atambule nga tali dayo kujisumulira mukazi yenna tali dayo gonaka ngachamugaso nyogo okusiranya muto okutu tali dayo nade wa mama nagamba no kuntema ngali wa mama mbya tali msawa zina nonya jambya kutema era mbade ngenda kujana yee no lwe ligambo byene mugamba soka we soti Gulwa chita mutula ne mutoni mumalize nsoga. Sija singo kuteka mama wa. Sija amwagala mu maso gange kubanga nzele wa mama. No mwana wange tashali nyayo. Bwachi mama yagamye mukutoya gala bazukuru genda na balwachi. Eh, tashali nyayo. Atege ne ba mutemere. Ngatebe barwa kulawani. Ne bakirira ma. Lwachi wena mugoba wana. Lwachi mama te ya mugoba. Kakati kwati mama ne muzadde. Kakati mama muzadde gwe nawo mama wandi akambye na yani. Kwaje kizi bwe kinene kityo gaba kumba ubwo. Ngo no gogo sose. Choka gaba kumba. Kaso wa musanga mberera. Mukazo wa musanga mberera. Mukazo wange na musanga si mberera. Na yetu ina je twava. Era yeso wa wandi na uza. Buli musaje yene ya mwagala ko chogambo gendo muhiga. Wali. Buli musaje yagala ku mukazo ogendo muhiga. Mungu muganda wange era muto wange yandi kozacho muto wange muto wange go wali yezeke mbaga ajango wasa mujanga mbaga mbaga tosobola kuogera because wali tosobola kuogera because wali wate boya gala bakazi ne ne yisi nge bigambo byombuza nga nawe kwe ngo bulumi obo wali obufunyeko No mufuna ko god businga bulumi kwa muganda wo No mufuna ko businga go kulumi ya muganda wo Waliyo utemwa businga ku muganda wa Buluza koko basoso kwa ganda mukazi Yandi baddo wewe Kwane bwana ni mutudde ko bwendi Tejandi badde nga wange wa munju nga wange wa munju Sofa hasi chagenda yu. Nafisa yu. Na yeko nofisa ni mama. Kati mama yu mufunana msangochi. Mama mufunana msangochi. Kwa mama wakala mabelibo na. Mama mufunana msangochi. Kati wakala mama mufunana msangochi. Kumanga. Yona kakwendi kilila yari intema. Kasita nine wangi.
Na ya tambule paka lwali fune uwe. Obari itabi yangu. Niyama paka masimu bu. Katu wakiyango simu yevuta umusaji ya mkubida. Umusaji? Hei, ingatikati umusaji ya sazi ya mkubida. Sisogola kulumi keyo. Kubanga? Olinda mkwata rubona. Uvamu kere sabanyange. Tunuri do kulumi. Wabaju wa musemeza mmakago. Wabaju wa musemeza mmakago. Katiba nangeza kwa Uganda bagobene mweru. Mbagobele mweru. Ndoto enda baganda bagoba bagobe. Iye bo sembeza bakenda mu kisenge kyo. Gwe bo sembeza alira mu sowaniyo. Gwe olowooza nti no kakati sawa zino. Obwo bulumi gwe sawa zino. Gwe okubeera nti no yakukola bubi. Okugatta mukazi wo kikusingira okugatta ow'oluganda. Kale buli lwe ntunuulira muganda wange bweti. Ne mutunuulira bweti. Ha! Tulianga yanzita. Tulianga yanzita. Era mpuli nyabo go walete songa zino. Osasa magezi tiyo kula magezi vamu. Because kati omukadde atabiri bwe mulumya sawaza. Omukadde azasiba mama agenda ayogera mbono nze nange zina bileta. Era go wabileta. Si zina bileta ye mulamu wange ye nyini ye yabileta. Na mgambe bintu kati tuli mirembe ne ba wange. Mulamu kati ye bileta go wali mwana mutoka atamanyi chokola. Yake maa yangu wata. Gwari mulundi kumu. Gwari kondo za mulundi ngebili joka. Nechigwao. Na yangu wali musiru. Nechigwao. Stani yake meke etambila mbandu. Wali musiru. Batu kema vili jo. Stani ekema. Ekema. Bankema. Na katika stani mire mbele ba wangi. Kakati wali mire mbele ba wate mulamu. Mulamu wangi yamanyi. Nede babu watunula. Watunula kwa mumira. Manyo kutunula kwa mundabiru wamu. Uwela babu watunulia. Uye. Kwa ti gwegamba wajia kusanya ufamire ya wanu. Banangi. Katate vya ita warachi mubela vya ita vya ita. Na ya baka munde medeko. Raste mumbako. Raste mneso nyua. Ebe ita vya ita. Mwanti toyogela ne bao. Ah. Bao wange mleke. Mtulekele mirembe ne ba wange. Sawa magezi chigo saza okula bantu muganda watelera. Ha. Era nganze musalira magezi. Era kimuyambye natajja na kuyingira wa. Mbadde njaga musalira. Kimuyambye nakomeyo ne nyina. Ngabwe bewela bansange kukubo. Ngwe tachali nyoko. Tachali ani? Ngwe si nyoko. Mukwano kwa mulabe wabani. Hulu wadami wangi! Kati mama yeye kula msanguchi, mama yeye yeza msanguchi. Ali mikono jomu labi! Ali mikono jomu labi uyomu labi wangi! Hei mkisto mkazi, mkazi mkazi na kuwela vizu msaibu mkazi. Niye chuyo kila kuchi mangi! Omukazi ba mwazika. Omukazi motoka. Omukazi gari. Olaba nente bagirunza. Ne walola byalunza mukazi. Teri alunza mukazi. Choyogera ko tonna kimanyi. Chichi choyogera ko. Oyogera ku mukazi owange. Nze njagala kuva wana. Hey. Ensonga za mugenda zimaliza mutya. Ah. Singa yabadde omwekanya nga tamanyi kye yakola yandize. Naye yagamba yajja wano emirundi mingi okwegayira lwaki tomusa. Ewani! Tajjangako wano okwegayira. Ewani! Taletangako wano polisi, taletangako chairman, taletangako. Ajja okwegayirira ewuwe amanyi nti talina kikyamu era aleeta polisi. Ajja okwegayirira ewuwe era amanyi nti talina kikyamu era aleeta erosi. Lwaki gwe bwozze tazze? Gwe atali erosi atali polisi. Yalola andi amanyinti yeye chichamu. Yeye chichamu. He chichamu wachisonyua. Kakati kwa mirundi jonaji yega hidi wachwa denga tumusonyua. Nesonyua mtu wa zene polisi. Nesonyua mtu wa zene erosi. Gweru wachibu za kwenye kweru. Gweru wachibu za mkutuze.
Nkutuze sebo. Nza muganyo ukuja na yawa dagi na kuji. Yani ze. Nza yaso nyue muganda wangi. Mutunuli renga ne mukazi wangi. Tutututa mde nduma kakande banuwe marire esonga zawe. Nga ba family nga ba nagambye esonga zawe wajaze marira. Because already na ine chizivu mwenyini nyini tayagala kuyambiwa. Neyo no mwenyini nyini ayogera abala atalinga gamba antino ugundichi. Tuna bambu njogera joyo gira mo ubalata. Ebi yabiko lwa vyo kolebe, yabiko lwa wakazi. Wakazi bebe isa weba tiyo mungeri yeyo. Uchegira, okunyiga kwa kwachikazi. Enjogera yu yachikazi. Okusiba usungu kwachikazi, na yabiko lwa vyo yachikazi. Abasajja tetukola wetu tiyo. Abasajja wetuwa tetukola wetu tiyo. Nze nkere kumacha musonyiwe. Ejirega zabo musonyi wanolu jiruwa luguli. Oludamo kuyingira mu kisenge wangi. Gatoso wala muso nyono muga basagara kudamu kulabi wangi na hiku sonyi ye chizibu chibu. Oluoza tayagara kuzara. Tayagara kuzara. Nyeku mitara chinano wange yali omu unja singa. Eka ito chagwa ebaga liyomu bonerezo oluoza terimara. Nisinze na mboneleza. Kubanga. Luachi ngamati sinze. Yasumuru la zipu yeye ya mboneleza. Program zula mazuma nukuchana yaso fea zula mazuma experts. No program yungi inda jiko miyo wano. Unless inga vye soti nzi. Unless inga babanda kera kumachabe soti ingi. Bube babanyi. Duma rukakande. Wadena mtesokola Derek tusigano nako rudako. Bye bye for now.